Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu eky'omuziki. Endobeso. Tugendeko mu ndobeso. Munnaffe ono tulabe kiki kyagamba. Bas. Hello. Hello? Hello. Jebali nyabo. Kale sebo na jebali ko sebo. Kakati njogera ko n'omukonja sebo. Nga sikulira. Njogera ko n'omukonja sebo. Oyogera ne Mukunja naye yogerera wansi. Kakati sebo kyembadde nsaba. Njagala. Twali Omupangisa ku nyumba zaffe naye ebbanga ddene eriise. Naye yavaako dda. Kati mu kuvaako n'agenda. Naye simanyi lwaki Wange amukubira nnyo amasimu naye buli lwakubira oli takwata. Naye simanyi nkwatagana ki eri awo wakati waabwe naye ng'ate olwedde Omupangisa yagenda dda. Kati kyembadde njagala kumanya enkolagana yaabwe eri wakati we n'Omupangisa oli. Kubanga amukubira nnyo amasimu naye oli takwata. Kati simanyi lwaki amukubira. Bawo yani? Yeseeru. Seeru. Kati gwe enesimu gye wampadde yani ya bawo ya mukyala? Ya mukyala. Alimu Omupangisa ku mayumba. Kati gwe nayogerako naye? Nze just njagala kumanya ki ekiri wakati waabwe. Kale, beerako ku simu tovaako. Kale sebo kwenda. Wange? Webase? Nga kati saawe. Ganeba kati. Esimu ebadde ki? Kibe nkuwulire. Ngampulirawo essajja eridoodooma. Leero gwe TV nze ndeka ndi mu nju. Oli otya? Nze seeruwo. Eki? Nze seeruwo. Eddoboozi lyo ndimanyi toli wange twaleeri. Nali manyi laavu yakuggwako. Nga yanzigwako etya? Nze wansuulawo. Kati nzije waka. Nze ngenda kwoza ngoye wallahi nga ky'oŋŋamba. Ati nkubuuzizza gwe mbuulira. Jangu nze yo navaayo sikyabeera makindi. Navaayo mu COVID. Kati onoddawa? Kasangati. Saagala nzije bantwala emisinde. Wabula ndeka. Jangu bakutwala emisinde. Kati awo sikyazze. Ate ono gwe nnina ali lunaku. Ono gwe nnina akuba. Wafuna omulala? Wali ompaddaani. Tegeere. Wamene namba gye nasanzeko Mystic Call 2. Nengamba bani abadde ankubira. Wafuna mujaasi? Owaayi. Nvaako. Kono njaga genda kwoza ngoye. Ne maama wankoowa luno. Naye lwaki tonzaalirayo ku mwana? Kuba naawe tolina mwana. Okirabe. Omwana wange wa myaka 5 kati. Bajja kugobera mu bufumbo obwo ojja kudda. N'ekizadde naye nze nakimaladde emyaka 5. Ekizadde wakimala? Maama ekizadde wakiyanguyira. Baayi siba bulungi sebo. Naye nzija. Ewa. Ewo. Ekasangati?
Ojaneza renti bamanja guno omwezi. Wange? Ojaneza renti bamanja guno omwezi. Yammeka? 2. 2. Hayi jonja kusasula emyezi 4. Nyabo. Bye. Ugato mogoka tachikiriza muntu wetamogoka amumanyi Nyabo. emyezi 4 ekinana kigwe ate omukasa jona enkolagane weeri eriwa naawe nesi ya muggundu omuntu agambye covid yakomaddi kati ogwanti omuntu bwagamba covid ojukira lockdown okubanga paka guno gujja tomanyi muntu wali enkolagane ebeera amugambye jangu wow amugamba jangu simuneka ewa naye jangu ne renti bamanja kati baba kubanja emyezi 4 anti oli abadde ayagala omuntu badde naye essaawa emu ekinana nga kijja kigwa bwe kityo bannange ng'oba wa bbeeyi jukire yalese Endobeso ayagala kumanya nkwatagana mukati muli ku bino bano be bakutte naye ayagala kumanya ki ekigenda maaso eky'Omupangisa ekigenda maaso akitegedde bayimba luyimba lwa gravity luliwa okwepicha ndowooza owulidde abakazi akaddanyuma kasa mulina okamanya akaddanyuma kanyumanga biro 2 naye wanaani akoze akaddanyuma mpulidde nga omukazi yagwavadda ne giwali bakulabira kati olagirira jangu ne kiro y'ennyama jangu ne renti omukazi oyo amugambe nti ajje kasanga ti naye gwe owuliddeyo ng'amugamba nti tambula bwoti mtusoboga nti jangu omwejjako lunaku lwanasimbula ajjajjako eryakube oyogereddeko n'ebizibu byo ekigendera kyo bwokimanyi omukyala akimanye nti okwagalana kwaliwo naye kwaggwawo nze mpulira ono enjogera gy'ayogera takyetaaga musajja yafuna omulala oli agume yafuna omulala oli yamuvaako naawe kati abadde ayita wakindi jangu ate abadde amuti gyamuyita amanyi yamulagiridde bannange ono Masa Namirembe Ekyengera omwala oyo yamwagalako naye kati takyamwagala alabika yamwagalirako awo ng'akyali awo naye kati yamukyawa olaba ne Makindi ndoza gye Makindi alabika gye yagendako kati myaka 2 tamuwuliza takyamwagala naye nga yamwagalako naye kati yamukyawa omukazi abeere mugumu yamukyawa musajja yakyalina akajanja n'abakazi mukyawa nte lwaki nedda abeewa mu kimbwe nti Ndaba kasita omukyala yewuliriddeko naye ekintu kye mukala akube abakule nti maama nyabo esendendo Mukunja ne Nakacha namuti mwebale kuweereza Mama Husna Kazo Angola ndowooza kyabadde ayagala okutegeera akitegedde baawe baali beeyagala n'Omupangisa naye kyaba amanya kati tebakyeyagala owulirira ku njogera kati tanoonyereza nnyo binaamulumya mutwe nsigadde Mama Husna Kazo Angola kati akitegedde amuti kamaleeyo mbu jangu tugende mu kwepena okwepena ko batulaze nti baali bepeni naye kale tebina bakunywera bulungi naye bepena kanvono sigwa mu bikopo kale wekiteezi Maka Wange mwebala okutuweereza kale ojja ntambye simu tumbadde mbakyaye ndowooza omukyala yakitegedde